Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, wuliriza Lugonvu, tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, mwana gwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba, Lugonvu, wuliriza Lugonvu yekka, walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, Lugonvu muwulire alina ensonga. Yes, ladies and gentlemen, omulabi wa Lugonvu's Show. Tuli Abu Dhabi, be abasajja bano abaliisa Bannayuganda bw'oba ng'oli eyo gy'oli ng'otuusa Abu Dhabi ng'oyagala kulya ku ttooke n'emmere gye bayita ennansi, omanya nti Abu Dhabi olina kujjako Eastgate. Cafeteria Mutakalamayi. Bayitawo? Eastgate Cafeteria Mutakalamayi nga wakava kwa Luwada. Aya bas, Aluwada kati nze Station. byo sibimanyi. Naye nga balina service ennungi, kyenjagala obbagamba balina care ate nga Emmere kyekyo ofiirira ddala ng'ali ewaka. Kati emmere mugijja wamu? Mukwano, ewaka yennyini. Tulina kampani bbiri, tulina Eastgate Cafeteria etugamba. Abasajja balina kubagamba okudda ewaka tebasobola kudda waka. Tebasobola era mikwano. Eh? Kati Matooke John Trading ekwatalawo okugira amatooke, mmere yonna ey'Uganda. Matooke John Trading egireeta, supplyinga Eastgate, netusupplyinga ne Bannayuganda benjawulo. Kati Adjumani yonna tutuukayo, Sharjah, Dubai yonna gyetuma. Adjumani yeeriwa? Adjumani ye Uganda? Adjumani ya UAE. Mbadde manyi nti Adjumani ye Uganda. Adjumani bw'ova e Sharjah then atodda Adjumani. Emaze oyita Mwafiiriddwa mwe nga temukungubaga. Uganda twafiiriddwa, naye waliwo department eziri essential, abantu balina okulya. Omukulu ono yatuvuze tujje Dubai direct. Omwami ono yatuvuze butereevu kuva Dubai paka Abu Dhabi, naye nga webale nyo, webalire ddala. Consultant nga bulijjo Abu Dhabi. Kati gweokola bisimu ne Abu Dhabi? Ffe ndi promoter Abu Dhabi, ndi promoter, tuleeta abayimbi, promoting ebifo ebyokutaka. Oh yes. Ate ndi musajja mu delivery, business man, biga bingi. Kano kaguddewo nti kano kaguddewo nga tutandikirawo. Kwanza musajja muyiriri. Y'omu ku basajja abalabe bazise president, y'omu ku balabe bazise president, naye nga mwebale kwasaganya. Nga webali kuba musajja w'abantu, manyi okuba omuntu w'abantu kintu kyamaanyi nnyo, kubanga kino gift. Oyinza okubeera ng'oli wano naye nga abantu tebakwagala. Otuuka mu bantu bagamba, "Ah, nawe." Oyo totubuulira, ne bagala tetubuulira. Naye nga webali kubeera musajja w'abantu. Amiina. Muganda bava kungulira mpeke Panado, kati eno mira mmekemu? Ojja bbiri, ezo zijja kukolera bulungi. Naye nga mumpadde keya y'amaanyi. Kwagala kw'oluganda olwo twagala, ndowooza. Mwagala kumbeeza eno. Abasajja ba okuvaayo abasajja ba, in fact ekintu kye nalabye ebweru, abasajja bawagira, era ndowooza emukuso lwaki gavumenti eyagala kuteeka kulonda mu diaspora. Era sebo wano nga ndi wano nga nyimiridde mu kamera eno, yenze nvunanyizibwa ku bya events za NUP mu Abu Dhabi mu Abu Dhabi ne mu UAE. Kati wano muteekawo enkuŋŋaana zammwe? Tuziteeka mu bifo by'enjawulo, tuziteeka eri za kotiki, tuza tujja ne wano wenyini ku restaurant yaffe wano, tutunzaamu abantu baffe. Tukuŋŋaanira kituufu nnyo ddala. Yeah. Basajja batulaze care. Yes, batulaze care. UAE eno temunafuna nnyo obuvuyo ng'obuli e Dubai obwaba agent abafere? Bangi. Naye gye bali. Bangi bangi abeerimbisibwa mu kintu ky'okugamba nti ye atunda emirimu kati tegiriiyo. Naye omuntu ayagala okujja mu Abu Dhabi akola atya ng'ayagala funa mulimu mu Abu Dhabi? Bangi bali kaka, naye ntambudde ntya okwewala okunzi? Lugonvu, kanzemu ekibuuzo ekyo nga mbigiramu experience. Bwe nali nzija mu UK 2012, najjira ku visit visa. Visit visa ya myezi emeka, 3? Gyali myezi, by then gyali myezi 2012? 2012. Ekitegeeza obadde myaka 10 mu Eno mpategeera nosinga Kampala. Okay. Naye nga omuntu oli eyo nga yagala kujja UAE, kino kyoba oteekamu, ojjamu eri ku visit visa, kkiriza nti nze ku visit visa ku mwezi omulimu. Abaana olwaleero kye bakola, adda mu katanda n'agamba nina 2000, agent. Ffe bwe twajjanga, mpeeranga ku makya. N'otambula woofiisi ku woofiisi, so si woofiisi ya agent. N'oyiriba. N'oyiriba. Bw'oba ofunye obudde n'ogenda ku kompyuta n'onoonya walk-in interviews, n'okeera n'okola ki, n'ogenda. Naye olwaleero abaana bababbye, bebaleetera okuti nti omwana ajja oluusi ne bweganga nange waliwo ajja nga temasonjera bakujja njagalayo omukozi bwati, n'oliposti we nakugamba commission n'omeka. Bw'oba oyina ssente, lwaki wajja okukola ekyo? Kyantuukako bwe najja, waliwo kampani eyampa invitation mukezi okubisiriza. Bwe ntuuka ne baŋŋamba sibituza ebintu tukyagala, ne baŋŋamba leka nusu 1000. Ne bagamba singa mbadde nina 1000 Sandizze wano. Sandizze wano. Ekisere kikola ki? Sirina. Sirina ssente. Ekyo abaana bakikomye okuwoza nti agent afunira omulimu, agent afunira omulimu. Jangu keera iriba. Nze natambulako n'omwana netutambula okuva ku Bujjala otuuka ku Emirates metro station. Olwayingira watu metro nazirika naomusana gwatuiseemu, tetwaddangaawo nti ate linda agent. Kitegeeza noonya wootomera tomera. Noonya. Mulina w'omulimu nti waliwo oba tewali. Identifying a company kize nina okugendamu noonyamu omulimu, so togenda wattima omusanze mu ka bed space agambye nti nina omulimu katula makumi ne timo yeeyiiya. Naye talina mulimu. Keera, genda kukuba onoonya omulimu. Walibanga gurupu zetwabanga nazo nga zo zabatamasi, namukira muli abaana 20, mugenda ozaba musigadde 16, nemweyongerako abalala bataano, mugenda ogenda musigadde munaana. Naye nga tufe tetwaddangawo nti ate agent nina sente. Abaana kyebasinza okufa mpozi n'ekirala, ba agent balimba abaana nti jangu omulimu weguli, jangu ku visit visa. Omuntu yenna akugamba nti omulimu weguli negira ku visit visa, nkwegayiridde edduka misinde. Guba teguliwo. Guba teguli. At least kkiriza n'omuntu akugamba nti jangu ku visit visa. Onoonye. Onoonye, akuwe ne budget gyogenda okukozesa, gamba ojja kutambuza bwesonga sente zo ozeesaasanyiza. Obuzibu abaana bwebasanga oli namugamba katwala gurupu z'abagenti bakwata ne babajja e Uganda, namutuusa ku saawa bamu ne babaddukako, omu namutwala ne bakolagana n'abayini, nakola wiiki 3, namugamba omulimu guweddewo, omwana natandika okubona. Ye namuganze nakufunira. Yes, so tube begendereza eri abo abantu abatutuukirira nti jangu ngenda kufunira. Oli bwaba takwata employment visa direct, at least akugambe nti jangu ku visit visa onoonye ensobola okwatibwa. Webale nnyo, webale ddala, webale ddala. Amanye okusindika. So kyekyo. Kyekyo, naye nga mwebale nnyo. Kyekyo bambi, naye nga abaana beewale nnyo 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 nti ngenda kujjayo okusindika esente, ngenda kukuwa omulimu kampani, kubanga toyise mu kampani. At least jjawo ku visit visa. Ng'ozze lulwo. Visit visa ng'ozze ku lulwo, ng'ojja ku lulwo n'ogamba nti ogenda kunoonya emirimu mwegiri. Ogifuna. Ogifuna, ogifuna ng'onoonya. Naye wali odda mu bed space n'olinda akutegeerere. Aha, awo baba bagenda nga naye kenyini talina mulimu. Kituufu, kubanga abaana bangi nnyo abatuuka n'agaa kati ntuuse, n'asasula akatanda ke omwezi n'abeera mu katanda neyeebaka otulo, banne banoonya emirimu nga ye yeebase otulo, n'amayiza n'agamba Emirimu bwenfuna gyabwe. Agent nemuwa ssente za tanfunye omulimu, n'akuwako e Uganda essimu n'agamba muzadde we empeereza y'obukadde 2 ngenda kufuna agent anfunye omulimu, baba bagenda mukkuba. Muzadde aweereza ssente nezimutuukako n'aziwa agent ono omuvubuka aba yeeyiiya naye n'azimukubako, alabika kati n'atandika okuba nga agenda kwonukako naye nga bw'oba tambula mu zimoolo, imoolo zibeera online. Wano wano UAE ebintu biri advanced, online ebintu bibeerako bitirivu. Bw'olaba omulimu online, saba saba nti emitendera gye bagambye nti oba weweereza email, oba teekamu CV, oba wati teekamu, genda ku interviews, funa, kubanga nakyo n'emikisa nayo gibeeramu emikisa. Kuvamu emikisa. Emikisa, emikisa gibeeramu, naye nga abaana be batebabeera naye ababba ba agent abo bayitirivu. Bangi. Bangi, bangi abeerimbise mu kintu ky'okubanga. Webale nnyo, webalire ddala. Abu Dhabi bwetyo nzikakkamu, era nga bw'ojogiraba bugana kwetolooza, eyawukana ku Dubai. Abu Dhabi nzikakkamu, oyinza okugamba nti Abu Dhabi yentebe ye Uganda, entebe wa Uganda wakakkamu, naye ng'ate walungi okubeera. Bwetyo bwefaananye olunaku olwaliro ya. Eyo y'ebadde program Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Lugonvu, mwana wa mama.